emirundi ebiri oba gumu eh, ng'ayita muganda we amuyambe. Nze mba njagala oyite kitaawo. Ekyo kitegeeza abasajja ndowooza nabo batandika okugamba munaye maama Junior kati ndowooza kyolina okukola ekyo oba muganda wo oba mukwano gwo nga mpewo za oba muto oba si mwana wa ssengaawo wandibadde ofuna kati olaba ocunya gw'otamanyi eh. Nga neewammwe teri ali mumanyi okuleka nga gwe omwogedde. Naye ate ono gw'omanyi goloza aba ku mwembi ababiri kubaako alaama twandi no tubala nnyo abasajja ofa eh. Kwabo kubaako asooka omuzindalo guno gwasukka gutukoza bingi naye nga mubayisa bubi abasajja tulabirawo nga tubayisizza bubi naye nga kino kyasukka ne abakazi ba namba bbiri mweddeko. Bakukoze ki? Babayamba kigambibwa abasajja bakazi namba bbiri abo babakuumira ngaala n'olaba ng'owangadde mu bufumbo naye bw'atabeerako tosobola kuwangaalayo. Ate nno okumanya nga namba bbiri basukka obusiru n'akamanyi. Eh. Bamala omugira n'akukyojjanya n'akukyojjanya n'osiiwuka ye bw'ali enkoko mwe mulya ntula. Olufuna namba satu kijja wuwo twekwata abo babiri yafunye omulala. Naawe namba emu naawe n'osiruwala okutuuka awo. Eh? Eh. Anti kye ŋŋamba nti bimanyiira n'ebisusa ate ne nkirwanirako entalo ne tulumba namba satu ne nerabira nti twandisoose lumba kyo. Kati bw'afuna namba nnya? Oyo tutta mutima. Oyo aba ate akyasobola obbeera. Abakazi mulina ennaku. Ate era kino nazi nkigamba. Eh. Tokkirizanga abajja n'abajja okukwatagana. Nga mbaagaza ki abajja n'abajja? Kale kale gamba basajja banno. Omusajja ali eyo toganya bakazi bo kubeera nga bakwatagana oba olina abakazi bana. Balikwatagana bw'oba olina emyaka ana manya togenda weza gwana mugumu. Wangi maama. Eh, baabateesa ki? Eh? Babigabana ng'okyali mulamu. Kati olaba olina abaana babiri gwe twala eri ekakiri. Nze nina abaana bana kantwale zino emizigo n'eryeno. Kati manya ogwanamu ogumu ensobi gy'ogukoleramu ogwo yafudde kikutuko. Yagudde mu kiyigo. Yagudde mu kiyigo teyazza engulu ate ne tukaaba. Ate bwe mwabiteesa omu ku mmwe n'abyogera. Negujabagira anti engabana kyobola nkugaye omusajja yenna ategeera tokkirizanga nnamba emu kukwatagana na nnamba bbiri ate naawe ennamba emu tosuuliriranga omusajja eh, olw'okuba akwanye eh. Nti ke yatongozza nnamba bbiri yamanyi n'asanga ebbeere ng'erimu liri eno erimu liri eri anti wafuna. Naawe you are talking eh, nina omukazi gwe nalabye yabadde alina interview gyakola oba nsitukemu ng'ebbeere liri eno kati oli ng'amubuuza nga mugamba naye kati bwe livaamu omwo lyenkanawa nga liri eno naye nga liri mu kaleega eh, n'amugamba nti ng'ajjayo essimu ayagala amulage n'amugamba ndage ku kifaananyi ka vidiyo nga lyali teriri mu kaleega n'amugamba nedda njagala kulaga nga lyali mu lugoye nga lyetaaya nga bwe lyagala kwenkana nga likoona ku ttaka anange eh, bayirawo abakazi basusa nnyo olw'okuba omusajja yakwanye eh. n'obivaako eyali ayambala nika n'ositama wenna n'akawowo ne kaggwamu anti wafuna abalala genda eri nze okyanjagaza ki nkyalina awawooma oba oyinawo maada oba okyawoomera ddala kati bw'omanyanga nti nze omanyi bange bw'aba yakwanye mumanya omanyi otya eh? Buwako amagezi abalala omuzindaalo emba mbadde ngulya mu wiiki ennaku nnya ngenda mm. olaba ngulidde bbiri ate nga nazo zakwekaka nemmanya kati waliyo aliyo awo nga nziza guli omukwano omupya mu ntandikwa akajuisi weekali aka fruits nakategese emmere nagitegese mujja kugulya omulamwa gwe yayingiddemu mm. Ate awo nennenya abaami banamba bbiri Ku mukutu kwetuli tweyanziza tweyanze ge mwena abeekuumira ku mukutu guno mwebale nnyo mwebale ddala okwekuumira ku mukutu Tronas Media. Amanya Tronas nga ndi ne Hajara Omwana wa mummy omu bw'ati atasosola basajja okuleka embogo n'engabi gye nsosola. Ddembe lyo okujja ne weerimbika mu kika ekitali kikyo, nze nkuwa buwi. Welcome ku Ebiwoobe mu nsi y'omukwano, wano we twogerera amazima agali mu mu mukwano n'ebibi eh. Amazima agaluma n'ebibi ebiri mu mukwano n'ebibi bye bisinga. Kale tusimbudde, mwebale nnyo, mwebale ddala, mwongere okusubscribinga, mwongere okusharinga, awo ekintu kitambule. Amanya Tronas, omukutu Tronas Media, nga ndi ne Hajara, omwana wa mummy omuggalanda omu bw'ati atazzibwako ne mu basajja bwe kityo, nze nsooka nze nsemba siddizibwako. Abalala bonna muba munnyambako buyambi temuba na nnamba. Ky'otegeeza omusajja kasita ajja gy'oli y'asembayo, gw'osembayo, taddamu kubeera na mulala? Baba bannyambako buyambi era abo baba sibabala. Nfudde. Abo baba tebabalwa. Ah, ndowooza abantu mwenna mwesibe bbiri, gwogwo kasita omanya nti oziguddemu. Ezaajala manya akomye ku nze. Kale n'abagwa mu akantu bw'ojja wowe ate njubisa ki yasembayo gwosembayo gwosooka. Nze nsooka era nze asembayo. Kati abali abalala babagezako bugeza. Nze mbyogedde. Nanti gwe okijubisa n'okitamya omulala. Ebintu ebyogerwa Kazibwe Kapo okukulangira show nga kuvuddemu bingi bye twali tetumanyi. Bannaye naye ate era abufaanana obulogo. Ireka naawe. Mwagala nnyo Kazibwe Kapo naye nze nalabye abufaanana. Even if balanga show yaabwe bayisaawo ka show naye ate nze nalabye ng'akagatto kamutuuse baazannyidde mu mazima. Naye Kazibwe Kapo. Kazibwe Kapo. Omanyi amumanyi okumutegeera obulungi? Liri Pazo yasinga omutegeera. Liri Pazo owa Jojjo. Eh! Liri Pazo yakugamba Kazibwe akwata emmotoka ye n'agenda show eri kibale nti eri Busunju n'avuga emmotoka ye yekka ng'alimu ng'ataddemu kali akayimba, waliwo akayimba ako akasinga okuyimba mu katera oteekamu emundu gize ku ggombolola nga mpaka Busunju nga kushayo kwali n'agenda n'ayimba n'avuga mmotoka ye nga vako bino ebyokubeerako nti oliko abakukuuma eh. Aa tabikola. Ate okutwalako expense ziri nonsense tazikola. Ekyo bolaba nkugambye obulogo abufaanana. Omupiira ne bwe gufa Liri Pazo yagamba omusanga ng'akuba Essanja ye ani agiryako bawaka yewe n'abaana be nga bano bayinza obba lyakufukaamirira. Kati awo maama mukwano gwange we yaviiriddeyo full figure n'anyongeramu n'agamba oyo omuwa omugongo. Naye nze mbadde ŋŋamba wandikyaziza ku Abdumulasi nga kyo tennatuuka. Bano abaana bajja tu waliwo ayagambye oba kyafaananye bubi oba kyafaananye kitya naye munno tosobola mugeza ku mbwa mbwe embwa eweta omugongo. Kati yani mulimba mulimba ebigambo bino ebimu mubyogere ebigambo bino ebimu mubyogere naye mufune we mukoma. Ate mune babyogera gwe bakigambye nekimufa. Omusajja alina show naye yagambye nze wenakkiririza wenongedde okunyweza ebigambo bya Liri Pazo alina we yabadde n'agamba nti obugagga bwonna sevinga. Ate ye Kapo kyakola ki? Kyakola. Wabula ate bw'aba yeekanikira mmotoka agyevugira taliiko mukuumi oba yakoledde obukadde bubiri bujja bujjudde. Just atoolako mafuta, ate nago singa bali basobola oteekamu ku mazzi singa yetani. Kituufu, obugagga kusevinga. Naye Nagamba mukopi. Obugagga bwonna kusevinga. Mulabire kwani? Ako teyakogedde. Nedda, kyeyabadde ategeeza ekyokulabirako ani? Full Figure yagambye endongo yamutama, yamutama, yamutuukawo. Eh? Eh. Lwaki? Lwamalogo? Kati ate ago tagogerako. Eh. Nti abaana abalenzi abayimbi kyebakoze abaana abawala, ye kati okuyimba Nawulira nga era bwe yatuukira obiko wakitegeeza, naye yabirimu. Mbw abaana bakukuba nebeera ng'otandika okutambula okubagana. Naye tekisoboka. Yes, Koma kyekitegeeza. Akatudde awamu kakubagana kulebera. Gusaaga ggwe goloza goloza, omanyi kabuuyi gwe bayita kabuuyi, omumanyi? Mumanyi. Ate atereera mu kifo. Bagambe ogisitule, bagambe gikusitule mu ngalo bwoti. Yoga nti Bwe omwana omuwala batekuyitemu. Agenze mu by'okuyimba atuuka n'afuka kabuuyi. Olina okwefuga. Ndyokangana siba na kitone kiyimba, kasinga ntambula na kabuuyi, olaba ntenda beeno, naye ate abo Otenda baawa? Beeno abatali bayimbi, naye ate olwo abayimbi, eh. Naye oba yabadde atugoba kuki? Okuyimba abakazi ng'amanyi ekiriyo. Eh? Anti jjukira buli lwokuba oluyimba oyagala bakumanya, weebale Olina nnyo. okutrendinga. Ate alina okutrendinga munene, kati ng'okyolina omuwa ekyobugagga kyekyo ekya Eva. Eh, nasensebula nekifuuka kabuuyi, kati nkubamu akafaananyi nga ndi kabuuyi. Kati gwe ogamba omu yekka? Hmm? Ogamba omu Anti yekka? Kati anti oyo akusensebudde, oyo biganye, anti olina olumba omulala. Guno Full Figure yagambye babeera eyo ne bapangisa loogi nga munaana. Eh, n'agamba nti kati egindi wali banfunireko emu, n'ajja n'azipangisa nga munaana. Nga naye ali sure agenda zikozesa. Anti akimanyi gwe omu naawe nkwagala n'oli akwagala ye bwakutwala Ekitegeeza bo tebalina bujja. Ate kati oba okimanyi. Naye ye apangisiza akimanyi. Anti gwe yennyini akugambye kangeze erinnya ŋŋambe eki. Ha, nyinza okwogera erinnya nga muyimbi Ate mwali. ttuufu. Kagambe kale ajala agambye nze munaayo wano we twakoledde kumpi saagalawo, olina okuntwala eri nga nakulabye, kubanga akimanyi waliwo agenda kusula wano kumpi. Kati bw'ava nakulabye ng'asibira wano, gwe wakulesa eri. Kati olina ekirala ky'ogamba? Naye mwaba mwekolokose nnyo, mulimba, mubifeeko ebyo. Ebyomu nnyumba byonna babisuddewo. Eh, mubireke ekintu. Ate Full Figure ne bw'anaabuulirira abaana abawala, omwana omuwala gwe bazaala ng'omutima gwe mugabi, Ate abaana aba mugabi. Abantu baganya otegeera Full Figure. Full Figure alina ebintu by'ayogerako ng'ate bituufu, naye ng'abantu ne bagamba, "Ah, ah, Kati ate yakyusemu okuva we baamutikkira, tumuwa nnyo obudde. Luli yalinga ayogera nnyo nga bw'avuma, nga tugendera ku bivumo, naye essaawa zino Okuva lwe yasoma. Kati byayogera tukakasiza ddala ebitabo kyeki. Anoonya kunvumya mukazi. Ate nkuvumya ki? Tewandiseseewaawo ekyo Full Figure akuvuma. Ate ng'akuvumira ki? N'ofaanana Teyasoma. ebivumo. Yasoma. Yes. Nakugamba okuva we baamutikkira, kati ebigambo byayogera ddala Mubiwa amatu. Naye luli twali tetubiwa amatu, nga tulinda waavumira we tuwuliriza, naye kati byayogera byonna Eh, birimu bagamba amatu. Ekitabo tekirimba, nga bagamba enkumbi terimba, emwanyi Naye terimba. Bakola bubi. Eh. Ba ogamba enkumbi terimba, kati fe abakyala tulina enkumbi ezimu nga zatulimba. Mwanga mmwe? Abakyala, ng'enkumbi yo yakulimba, ng'onoonya n'olubimbi we wali ogirimira, nga mu butuufu tokyamanyina gye yalaga. Singa wali tonafumbirwa, kati ng'ogenda kufumbirwa, okubeera namba emu n'okubeera namba bbiri, kiki kyewandironzeewo? Nze zonna nandizironzeeko. Eno n'ofumbira n'ofumba namba emu? Nze era kino nkyogera, bwe kiba nga kisobola etteeka okuyisibwa mu parliament, omukyala abeere n'abaami bameka? Babiri. Kyandiyisibwa kuba Namba 2 anyiiza ne namba 1 anyiiza. Kati awo zonna nandiziguddemu kuba love ya namba 2 mpitirivu. Awo nandiguddewo obeere mu namba 2. Kati bwe tutuuka ku kya namba 1 naddala wano ng'omwami afudde, bakusoosowaza n'ogamba leero luno ne weerabira ne byazaakola. Kati namba 2 balwawo. Ndowooza mukulu okitegedde kyo n'obwekoma wano nti namba 1 ye asaba kimu okufa. Kati ebyo ekyo anti bw'afa bamusosowaza. Kati ate omwami bw'aba tafudde okusosowaza okuggyewo. N'okigereza ku mukulu. Ŋŋamba oli agagire, ŋŋamba oli kamera, ŋŋamba asigamba sina munveeko. Temunteeka mu bintu byammwe. Ŋŋamba mukulu ali ku kamera. Aggyeko sho tugikomya. Lwaki? Ate kaakati. Ate ng'ogambye omukulu waffe. Ŋŋambye ndowooza akitegedde nti omuntu mugambe nti sho n'obwekomaawo lwa nsonga. Kati ate ekyagenda mu maaso. Kati ye talina mukazi. Ali ku kamera. Oza yaki takimanyi nti ye bw'afa oli baba bamusosowaza gye kwe kufunamu. Tewaliiwo kintu kyonna ekirala ekiyinza kukolebwa nga si kitonde kikazi nakyo nga bakiwasa. Abasajja babawasa ennaku. Sirwalira muli. Maama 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 muwasibwa muwasibwa ne mukola n'emirimu ne mufumba ne mwoza n'ennika n'obuleega ne peti ne mutukulisa nayo mwasiriwala mmwe muwasibwa. Kati oba simanyi omusajja bwe nkuwasa oba namba mmeka bayirawo nje nkole ku kintu oba nnobeko tugende mu maaso ne program mpaseeyo ekisajja kyange nkigambe gwe oli namba 3 beerawo ngo iye madam anti tekikola. Ate kati ondese neeyogeze andese neeyogeze nze oba akagato kamutuuse kanneeyogeze. Ngenda wasaayo omusajja ng'ayoza nnika mpale peti fumba ate nga lwe zivuddeko nkukola n'okiggyamu enjawulo nga naffe bwe batukola ate nga nnyingiza mu nnyumba. Ate bw'omala mukuba bw'omala mukuba alina okunzijulira ekiro kimukakatako mutaka okustandinga up anzijulira ekiro kuba naffe bye batukola. Omusajja amala kukuba ate ekiro n'ojjula ate naga ajjula n'essanyu. Kazi tulina ennaku. Nnaku ki? Nnaku. Ate ng'oyagala okukakasa kati ate okimanyi nti abakazi bonna namba 1 esaara yaabwe. Naye gwe olowooza abakazi namba 1 abakazi bonna esaara yaabwe wano olowooza tulaba bakabambe afiiriddwa bbaawe n'olowooza mbu kimunyize nnyo. Namba kyogere direct ng'obadde ogenda okyogera okisawala nti gamba abakazi bonna ba namba 1 kasita omwami abanga alinamu amusabirira kufa. Jjukira namba 2 aba akyayagala omwami ate namba 1 amanyi ebyobugagga by'owulira. Nze kankubule nina ebintu bye mbaddemu nentunulya n'ensi muli mu kizibu tosobola kuseka naye mu mutima n'ogaana maama bajja bamubuuza ebisumuluzo by'amaduuka tubiteekewo ali mu kukaaba bimpe wano abikuba. Kati va ku ekyo twagendako omukyala bambi yafiirwa bbaawe bba waffe si wala nnyo ne waffe naye yamubika mu ssaawa ezo ng'omwami akutuse ng'oluvannyuma lw'essaawa 2 nga alyoka akuba omulanga guli ogubika ng'amaze kutegula bintu ebyapa ekyapa kyeri kiriwa ekyapa ky'emasanafu kiriwa bwe yamala obyezibika ebuziizi n'atema guli omulanga supa ng'akimanyi ne bw'akaaba ne gaggwayo emasanafu alinawo enansana alinawo ne kakiri byonna abirina. Omusajja okimanyi bola abakazi tulina nnyo eŋŋombo obeerawo ng'ogamba kati bw'onoofa lwaki tondaga byapa byo? Siruwalira muli tumanyi obulamu bwammwe ffe. Emwe mubukutula mwe mubamala. Yogera oyinawa wazimbawa ekakiri olinayo ettaka. Oyinza ofa abaana ne bata kuba switch nfe tukola ki? Nkandawoza munange twagula ekakiri yiika ssatu ne tugula eno nambuzaayo byo ebyapa bigamba ki? Aye ebyapa biri mu mannya ga lwaki tewateekako ag'abaana kuba alaba ogenda Umunamba emu kyetukola atandikiddewo Naye- Kigenda tebakyepikira. Abasajja kyova mama Zaabu yagamba bw'oba owulira ng'ofunye sente zo mbufunayo kakati abo banamba bbiri Mbufunayo namba bbiri. Naye banamba bbiri balina ebirungi babayamba. Namba bbiri akuyamba wano wasingira okuyamba n'owumulamu. Ate ekisooka namba bbiri kyeyantamako yasooka mu ssabo. Namba bbiri asooka namba emu mu ssabo. Kolayo ki? Kuloga mwami amwezze ne weebuza nze amuyina ate anviirako ki? Mbu ggwe wasimbadde ekikonge kyanywera. Ate bannamba bbiri batijja nnyo. Eyo aba aliko. Eh? Eyo aba aliko. Gwe sooka olabe. Mmwe mwennyini mulinnya takisi, mulinnya booda, mulinnya mukozesa zino emmotoka ez'obuyonjo n'ogamba ng'ogipangisiza. Bw'ogenda ku stage onoonyaawo kiri ki DMC kanamba kyakaliko. Mumanyi n'obibuuza kanamba kyakaliwo nti kano kano kapya kano kano kapya n'ogenda. Ate ne namba bbiri ayagala nnyo namba emu amumanye lwaki? Namba bbiri atijja nnyo. Omusajja olumukwana munene ninayo mukyala wange ali waka biki biki. Yasooka okunoonya namba emu okola ki? Amutegeere. Amutegeere. Ba namba bbiri abo bakyamu. Lwaki oba onoonya munno? Gwe kanya kulaga bibyo nange. Anti baba bafuuse ba luganda. Ngani muganda wani? Oh, no. Nze ninayo muganda wange, nze wange wa mbogo. Muganda wange nga mujanga abeera muganda naye nga tulya mu sowaani emu. Yabeera munno. Ffenna tuli ku muzindaalo gumu ng'oba muganda wange. Yabeera muganda wo. Omanyi ekiruma okusheyalinga ng'omuzindaalo. Oh, oli n'agwogererako ne gudda waka nga naawe olina okugwogererako. Ate jjukira ogw'ewaka bwadda ewaka. Ate olina omwagala nnyo kubanga agukuwa n'emirembe n'obwaba nga surprise. Ate agumpa n'emirembe odda ewaka oyagala okugwogererako gwakooye eri bwedda bagwogererako. Nawe ndeka mama Junior ndowooza agundiza nga oba zituuka ndabe. Kumbe eri namba bbiri obwedda aguliko agwogererako taguta. Namba bbiri nze sirina sayidi ye batijja nnyo. Kigambibwa nti banamba bbiri babayamba nnyo. Batuyamba mu ki? Kuba ffe tusiiwuuka bo ne banyirira. Ffe tukekkereza ewaka bo ne babawa. Naawe oba waliko eri namba ye. Naliko mu bwavu ng'oli mu katwezimbe. Tukekkereze munaye mukyala tulabe nga tukulaakulana nti ye tukekkereze naye buli lwa musajja bw'afuna ssente ng'anoonya namba bbiri. Ate gye buva ne gye bwenkana kizibu kusanga namba bbiri omusiiwufu ku namba emu. Namba emu y'aba omusiiwufu. Bajjajja baffe bo baali balungi. Bajjajja mukyala baalinga balungi. Era lwe katuukanga n'agamba owaayi badde ntambula mu kibuga ne nkomawo ne nzirayo ne nza emirundi ng'esatu. Agamba kati nsobola kugenda mirundi ebiri oba gumu. Ng'ayita muganda we. Amuyambe. Nze mba njagala oyite kitaawe. Ekyo kitegeeza abasajja ndowooza nabo batandika okugamba munne mama Junior. Kati ndowooza. Ky'olina okukola ekyo oba muganda wo oba mukwano gwo nga mpewo za oba muto oba si mwana wa ssengaawo wandibadde ofuna kati olaba ocunya gw'otamanyi nga n'ewammwe teri ali mumanyi okuleka nga gwe omwogedde naye ate ono gw'omanyi goloza aba ku mwembi ababiri kubaako alaama tola nno tubala nnyo abasajja ofa kwabo kubaako asooka. Omuzindaalo guno gwasukka gutukoza bingi. Naye nga mubayisa bubi abasajja. Tulabirawo nga tubayisizza bubi naye nga kino kyasukka. Ne abakazi ba namba bbiri mweddeko. Bakukoze eki? Babayamba kigambibwa abasajja bakazi namba bbiri abo babakuumira. Ngala n'olaba ng'owangadde mu bufumbo ne bw'atabeerako tosobola kuwangaalayo. Ate nno okumanya nga namba bbiri basukka obusiru n'akamanyi. Bamala omugira n'akukyojjanya n'akukyojjanya n'osiiwuka ye bw'ali enkoko mwe mulya ntula. Olufuna namba ssatu kijja wo. Twekwata abo babiri yafunye omulala. Naawe namba emu naawe n'osuluwala okutuuka awo? Eh. Anti kyeŋŋamba nti bimanyiira n'ebisusa, ate nenkirwanirako entalo ne tulumba namba 3, ne nerabira nti twandisoose lumba kyo. Kati bw'afuna namba 4? Oyo tutta mutima. Oyo aba ate akyasobola obbeera. Abakazi mulina ennaku. Ate Nze era mbeewuunya. kino nazi nkigamba. Eh. Tokkirizanga abajja n'abajja okukwatagana. Nga mbaagaza ki abajja n'abajja? Kale kale gamba basajja banno. Omusajja ali eyo toganya bakazi bo kubeera nga bakwatagana, oba olina abakazi Buli we bana. balikwatagana bw'oba Bw'oba olina owedde. emyaka 40, manya togenda weza gwana mugumu. Wangi maama. Kiba Eh, kizibu. baabateesa ki? Eh? Babigabana ng'okyali mulamu? Yes. Kati olaba olina abaana 2 gwe twala eri ekakiri. Aha. Nze nina abaana 4, katwale zino emizigo n'eryeno. Aha. Kati manya ogwanamu ogumu. Ensobi gy'ogukoleramu ogwo. Yafudde ekikutuko. Yagudde mu kiyigo. Yagudde mu kiyigo teyazza engulu. Ate ne tukaaba. Ate bwe mwabiteesa omu ku mmwe n'abyogera. Awo ne gujabagira. Anti engabana. Kyobola nkugaye omusajja yenna ategeera tokkirizanga nnamba 1 kukwatagana na nnamba 2. Ate naawe ennamba 1 tosuuliriranga omusajja olw'okuba akwanye. Nti ke yatongozza nnamba 2 y'amanyi n'asanga ebbeere ng'erimu liri eno erimu liri eri. Anti wafuna. Naawe you are talking. Nina omukazi gwe nalabye yabadde alina interview gy'akola. Oba nsitukemu ng'ebbeere liri eno, kati oli ng'amubuuza nga mugamba naye kati bwe livaamu omwo lyenkanawa. Nga liri eno naye nga liri mu kaleega. N'amugamba nti ng'aggyayo essimu ayagala amulage, n'amugamba ndage ku kifaananyi ka vidiyo nga lyali teriri mu kaleega, n'amugamba nedda njagala kulaga nga lyali mu lugoye nga lyetaaya nga bwe lyagala. Kwenkana nga likoona ku ttaka. Bannange. Bayira abakazi basusa nnyo olw'okuba omusajja yakwanye n'obivaako. Eyali ayambala nnika n'ositama wenna n'akawowo ne kaggwamu. Anti wafuna abalala genda eri nze okyanjagaza ki nkyalina awawooma oba oyinawo maada. Oba okyawoomera ddala. Kati bw'omanyanga nti nze omanyi bange bw'aba yakwanye mmumanya. Omanyi otya? Bw'owaako amagezi abalala. Omuzindaalo mba mbadde ngulya mu wiiki ennaku 4, ngenda olaba ngulidde 2, ate nga nazo zakwekaka. Ne mmanya kati waliyo aliyo. Awo nga nziza guli omukwano omupya mu ntandikwa. Akajuice weekali, aka fruits nakategese, emmere nagitegese, mujja kugulya omulamwa gwe yayingiddemu. Ate awo ne nnenya abaami bannamba 2 bano bacunya bannamba 1 lwa nsonga nti omwami gwe mukyamu. Oddira otya obeera n'ennamba? Nze kyantamye maama Nakijoba, maama Nakijobya ayomba, maama Nakijobya mukyafu, maama Nakijobya tantegekera kacaayi. Kati namba 2 n'akozesa weakness ezo, kyokka ffe temutubuulirako. Babibagamba ne mwefusulira gwa nagamba. Tosobola kungamba nti namba 2 yannyizizza olw'okuba yakoze kino. Tetaliiyo. Abamu babibagamba naye muba mutemwagala. Najja n'anjasamira namba 2. Gwe Agamba, nakkiriza Mama ddi? Junior, namba 2 leero munnaye ennaku zino. Oh, oh, yanfuukidde ekizibu. Kati ate awo omusajja omulala asobola okwogera bw'ati akugamba wa mukwano gwe. Okimanyi mukwano gwange alina omukyala owookubiri, naye oli omukyala akola bw'ati ne bw'ati. Bw'oba n'obwongo manya ye yeeyogerako. Oli omukyala yali yafuna omukyala owookubiri, naye oli omukyala owookubiri mulogo. Okimanyi ali mu kuloga mukazi we. Omanya gwe gwe baliko. Keera, keera ewa jjajja. Mugambe nkubuulire bantandiseeko, naye lwakuba nti tusiruwala. N'olowooza akunyumiza byani? By'omulala. Nze omusajja ne bw'aba anyumya bya mukwano nti mukwano gwange yaguze ettaka Embaale, manya eryo lirye. Ndaga ku biwandiiko bya mukwano ate nze mbirina. Ntwalayo ndabeyo ke wa mukwano. Ojja ggwa mu bikopo. Ojja ggwa mu bikopo. Omusajja tayogera direct. Akubuulira bya mukwano gwe ate nga bw'ayogera n'erinnya nti Kizito omulaba. Yazaddeyo akaana ebweru. Yazadde omwana. Okimanyi yazadde abalongo. Ng'ogamba kamule, ng'omugamba, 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 mugamba mukuwe tumumulerere. Omanyi w'omugamba. Agambe mukyala y'abalongo tebakulira bbali. Oli omukyala muzibu. Naye kati katugeze singa kibadde wuwo. Ng'olyoko, ani gw'oyasamye? Ye bannaye n'ogeza okitegeera aba tagenda kwogera. Naye gwe okozesa obwongo omanye kyali mu kungezesaako akigamba nze. Naawe otandike omugambe nkubuulire bino by'olinawo byo byabaffe kati bali bakolerere. Abasajja nammwe mulina ennaku nga gogo leeta abalongo bakube waka. Otya? Otya? Abalongo tebakulira bweru. Mama Junior. Ekitiika ng'omukazi. Abatyako kimu. Tola nti nno obeera ne maama wo ng'omwagala ng'era omuwa ekitiibwa ng'era omutya. Naye mu kutya maama wo oyinza okumugamba ekintu direct ky'otasobola kugamba mukyala. Mulimu naye edda baabagambanga naye baabalabanga mwafuuka batemu. Owulidde ab'edda. Mwafuuka batemu. Omukazi asobola kuba nga abadde akuuta seeze bagita ntamu sefuliya. Sefuliya ng'ali muziku. N'ogabatuka n'ofubutuka eyi. Maama gundi nti wangi. Nze Ssaalongo kati. Kasefuliya mu kyenyi. Era w'omugambira omutwe gy'obadde ogussa kyusa mukyuse. Wekubirawo nze Ssaalongo. Bw'oba obadde ogusuza naye katandika gusuza eri. Kuba omanya your own risk bw'eba ekuyisaawo genda mu maaso. Gamba oba obulamu obuwaddeyo. Oba obuwaddeyo kijja kijje. Ekijja kijje. Naye nga ki ekireeta ebyo mmwe. Abasajja bamanyiira by the way. Omusajja akumanyiza namba bbiri ate omusajja akumanyiza namba emu. Kambuuzi. Toyina kantu konna koyinza gamba nti namba emu kakuyamba. Mami namba bbiri. Namba bbiri yandinnyambye singa mbadde sizaala. Ba side chick bali eyo bagamba be bafukumye obufumbo bwammwe. Singa mbadde sizaala yandinnyambye nti azaalidde omwami omwana. Side chick bazaala. Kati okitegedde tazaala anyunyunta bunyunyunsi era naye yennyini agaana nafunyeyo ekisajja erifumbo. Bimanyi ogamba. Ani gw'okaddiya? Kulera omanyi ki ekitegeeza okulera olubuto? Mpozzi nkalere nkawe mukazi we bw'ati. Nkazaale nkawe mukazi we anaakalera. Kati aba annyambye ki? Annyambye ki okubeera nga ye yeefuze omuzindaalo wange sikyagulya? Anti bagamba nti abasajja bonna okudda waka ng'olaba nga alina essanyu. Essanyu namba emu namba bbiri mbu yaliteeka. Anti era ne bwadda ewaka nga yanyiizigidde namba bbiri oba namba bbiri yamusanze n'omwami omulala. Era obusungu abumalirako ggwe namba emu. Bikazi mmwe temutegeera ne weebuuza obusiru mbujjewo essaawa eno. Nalina mukwano gwange ng'asiruwala ng'afunayo omwana muwala amupangisiza. Abasajja mmwe batatereerera wano ate bamupangisiza. Yeerabira nti alina omukyala. Obudde mugamba gwe obudde bw'odda waka obwerabidde otandise okusuka mu budde era omukazi ajja kutegeera nti wawasizza. Asinawasa naye genda n'ogamba waye kamaleko obudde wano konze kale. Byamulimba nange simanyi. Obudde bweyongeddemu. Ezaali ennya kati mukaaga. Abakyankalanye n'oli. N'aliwa. Kati obudde bulina okuddayo. Bakyankalanye ne namba bbiri kati alina otereeza essaawa za namba emu. Okuddayo eri. Akomawo mangu. Asanga omukyala yali ng'agenze oba waliwo meeting teyagimugamba abeeramu mu nnyumba. Amusanga teyamunyega. Enkeera alaba akomyewo mangu. Yamusangawo n'amutunula n'asirika. Olwokusatu n'ajja n'amugamba simanyi baakukyaye. Ng'okeera okudda. Simanyi baakukyaye. Oba baakukyaye tutandike kuyita omukyawe wano. Kubanga sizibitegeera. Simanyi kati onoonya mulala. Naye omukazi n'ayomba naye ng'omusajja asirise. N'ayomba. Ng'awulira bamukona point zennyini. Kati enkeera n'ajja n'aŋŋamba ho obwenzi bubi konze kiki kye naguddeko nali mmanyi abivuddeko naye kombe ate munange olowooza okwagala okudda ewa namba emu oli ak'ekiro takakuwa ate ng'oli yakukyaye ate nga ku luno okaagalira serious kyokka luli abadde akakuwa nga ojja oli mukkufa. Naawe ndeka, ndowooza fiizi z'abaana simanyi. Kati ate okaagala ebyaddala n'alyoka akamiima. Nze kyova olaba nze owange bw'aba yakwanye n'aba nga adda 6 kw'abadde addira ku 3. Omukwata bukwasi? Kutya abadde adda 6 kuba ayinayo kati bakyankalanya adda ku 3 nzira ku 8. Ogwe ani musajja mu nnyumba? Ffenna tufuga. Maka gonna gafugwa abantu. Ate mu nkola eyo totuwononera bakazi. Nedda, ngezaako babuulirira ebimu babitwale. Mu katundu ako totononera bakazi. Nedda, ebimu babi nanti gwe ondeeta obusungu n'enjogera empisa embi. Mu katundu ako tuleke. Ssebo, nnyabo, oba omwami akyusizzaamu embeera egaanye wabweru, weebaze weebaze nti eddogo lyo likola, akomyewo mu nnomo. Bwe basaala weebaze nti Katonda akola essaala ekoze. Masaalo gange era saasaba, awo neebaza eki? Okukkiriza kwo we kuli nti munnaaye obadde nga oteekwa kuba mu buli ngeri yonna waliwo okusaba kwosaba wadde oyinza obutakutegeera nti kusaba. Okolima bukolima. Manya ebikolimo byo byakutte. Singa bakyawagana okusaba kwo kwatuukiridde. Naye togeza n'ogamba kankomewo ku 8 nti kati bamukyaye. Maama omusindikiriza ate kufuna mulala. Kamulumyeko. Anti era ne bw'anaamufuna agenda sigala ewangadde. Naye gwe wali okirowoozezaako nti abakyala bakoze kinene okusindikiriza abasajja mu bwenzi? By the way, ekyo kyo nakyo kituufu. Omukazi okimanyi bbaawo akuyina wekka naawe omuyina wekka, ekimumisa ekiro kyaki? Ekyo kyokka kye kisinga okwenza abasajja. Mba njagala oluusi ompe kasente, ani nabyo bizibu. Leka tubuulirire abantu baleme tokola nga bwe nkola. Tronaz Smart Store bakafulu mu kutunda emifaliso, bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala mufaliso gwa ssomero, omugongo ogukuluma. Jangu mu Tronaz Smart Store, tutunda emifaliso okuva ku inci 2.5 okutuukira ddala ku yinci 8 ku 12. Tutunda piro, blanketi, amasuuka n'ebipiira ebyambazibwa ku mifaliso, biyite bimakintosh, beeyi entono. Tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe. Okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 27. Nga bwe nkugaana okitegedde. Yes, twalina omusira omusomesa ku ssomero ng'anywa sigala ng'agamba tonywa sigala. No smoking. Smoking is bad. N'abikugamba n'omala n'omugamba mu budde no teacher ng'onywa sigala tokola nga bwe nkola. Kola byenkuyigiriza bye bituufu. Mbasomesa bye mba mugenderako. Nange kino kyenkola nkimanyi kikyamu. Naye kyannyingira. Kati nange kyannyingira munda nti ekiro ew'omwami wange neetunda, naye ate saagala bo bakole ki? Beetunde. Omwami muwe w'ayagalira. Obuyonjo kintu kikulu nnyo. Kubawo nnyo. Kubeewo nnyo. Nnyo. Obuyonjo abakazi basussizza obukyafu. Kitwala omusajja. Bwe kiri. N'ajja engoye ze ziwunya n'eza bebi olw'okuba wazadde. Ozooleza wamu n'ezaani n'eza bebi ate si mwana wo. Omwami n'ayambala nga yenna awunya obwa ssekawere. Ogenda olaba engoye ezaali 20 olabamu engoye 5 ne weebuuza ate kati ziraga wa. Soosa wa dobbi ekirungi musookera mitendera. Asooka zitwala wa dobbi olumala ng'azitwala ewa namba 2. N'ekirala namba 1 akimanyi ewaabwe w'omusajja bamanyiye n'ewaabwe w'omukyala bamanyi ani. N'akozesa akagundi kasita bamanyi talina ky'ajja kunkola nze maama w'abaana. N'alyoka afumba gali gadibe ngalye. Tumanyi okugoya emmere eno amatooke ne tugagoya ng'akawunga. Ebyo abasajja nabyo bibatama. Naawe owaye kangendeko ndye ku kasaanike ng'ayoya olulagala. Omunnyo n'oyiwamu kapaka. Akati munnange abantu bangi bampi kakkana kakkana. Ali ku kamera tosobola kubiggyako. Abantu bangi bampi. Bampi nga baazaalibwa batyo naye nkugambye nge namusanga n'eyirizi yandoga. Eyo emboozi giveeko. Nze obumpi si bulwadde. Osa, olya, onywa, ombuulirira, olya, onkolimira, weebaka. Nedda, nkugamba. Ng'ate Naye nga bw'oseka. N'ekirungi okimanyi. Ki? Oli mumpi. Kakana. Jjako kamera zo. Jjako kamera zo. Kuba ejjako kamera yo towulira. Eh, bannaaye. Ogijjeko. Eh, bannaaye. Leka Yakasooka tugende. kati kakankubuulire. Tugenda funa kuwonya. Kati kujjako kye sitamanyi. Oyagala kuwanvuwa kwenkanawa? Hmm? Eh. Kale mbe nga twenkana naawe. Nange siruwalira muli musire bulungi mwe. Tonazi wavaako. Ate